Kampuni ya Prof Bio Research ngechagenda maso nokula gemeri mujo sobolo okwetandikira wo mu mbere za bulijjo. Wiki wedo Omukenkufu Julius Myanzi akulaga engeri jo sobolo okula mu sapatu ng'okoze semikono jo aterera akuletedde ekyuma ekyakolebwa ku kampuni eno ekikoze sobotipo okusala sapatu omulimu ne gwanguwa. Natolwa lero tuchongedde mweddala tugenzewa ku mashini kati tugenze ku mashini naye natojitia mashini eno si amasanyalaze ya mukono you just swing iranga bwe mwaraba luli twakola eya kiragala sapato eya kiragala mwajiraba mutindo class erago bato ina mulimu olievumanga weka kubanga Omukenkufu ne Prof by research emini mujo nabajiba wadde ku YouTube ganda yojirabe jisoba no mutwaro runda mugumu oguyikirize otandikirawo goberera bino nga bwakulaga nga weyambisa ebikozesebwa bye bimu bye twalaba wiki ewedde deronge nakozesa kala yamwe hey, nti muli ba blood nkakozesa ready tukolesa patu eza red na tukozesa chuma kino era mu mbeera eyo nga bwe nabagamba sapatu business nungi kubanga tediba buli muntu yeetaaga sapatu tukwata mati ya feno gy'osobola okusanga ku Prof Bio Research era ng'eno evaamu peya 10 eza sapatu ennene eza abaana abato ate ezo zotobala kati noteeka munda wot oyingiza ayo buki buyingiza bumala okuyingiza wano no gira bot osabu sabot ya mashini yo nesala wa tuse kati bwashuka ngosumulula wane mari ojitabe ko bwifanana osumulula nga yetwala waguru kati ngojaye mari allah chuma chitirivu kotijamu Gane wano ojijamu wa. Zizi no muno sapatu genda maso semu bukoba olwo muri munga guwedde nga weyu nakatale chitirivu wow teka mo butuli ne wano ngero teka mo butuli waliwo watadde kamaka gufumitamu bulungi nyo ne wano erango gufumitamu chitirivu katukuteka mu buguwa buno bwa bitano byonna material wali ku Prof Bio Research ku Equatorial akozi benga tenga tonyigi nazadiba mwe kwata business ya sapato nore chongo sindikamu aha titirivu nga kano kawede yajirabbi katingane wano ero sindikamu wacha bulungi nyo sapatu yaffe oyingizamu kawingizamu kane kano kawedde yalabi sapatu ewedde wano ngeyingizamu bulungi nyo otekamu byano byana bino bojja no ku Prof Bio Research tukusomesa tewera likirira oyingizamu wano gosika oyingiza bulungi nyo yalapi yakono ngewedde zizino nebe sapatu ya femifu mutendo kati gwasalawo obo jiteka mu hoteli obo zikona nozi twana mu kikubo era bumalo zukuba ngoteka ko bali baseka sandals tiku chalo bali bakusekerera ufuna kavera boti noteka kostika nebo zisiba boti abana nga bazijimba wali bwana otwa tugenda kati nga kubitala nti tano tano mutwalo nenga business ojikolera waka search twagayiza wano ebyuma tubikolera wano chovola ba abatugoba bali kubyawe nolwecho wikeja tosubwa atasapatu enjeru esokedde dada nayo tugenda jikola gukole njeru geyeyamba olw'abasumba basumba bakanisa